Bantu mugwanga lya Mexico wegukute enkambi y'abanoonya obuddamu mu ggwanga eryo mu bitundu by'omumambuka era nga gubasanze ku nsalo ya El Paso. Abadduukirize nga bakulembeddwamu abazimya mwoto balabiddwako nga bagezaako okutaasa abantu n'okugyayo emirambo mu nkambi eno ekwatiddwa omuliro wakati mu mukka omungi. Abantu 40 be bakasiddwa okufiira mu muliro guno ate ng'abalala 28 ne baddusibwa mu malwaliro nga biwala ttaka n'abalala basigadde banyiga biwundu. Abantu ab'enjawulo balaze obweraliikirivu olw'abantu baabwe abatuusiddwako obulabe n'abafudde. Abanoonyi b'obubuddamu mu bitundu bya Venezuela beekalakaasizza mu nkambi zaabwe mu bitundu bya Tijuana mu mwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde era nga poliisi ye yataasa embeera. Enkambi z'abanoonyi b'obubuddamu ezisukka mu 30 n'ebitongole ebirala baawandiika ekiwandiiko ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'okusatu omwaka guno nga beemulugunya ku bikolwa by'obumenyi bw'amateeka mu bitundu bya Ciudad Juarez. Wabula ng'okusinziira ku bakulu bagamba nti omuliro gwavudde kubamu ku banoonyi b'obubuddamu ababadde bagambibwa okuzzibwayo gye bawangaalira. Mu mwezi ogw'okubiri omwaka guno omukulembeze w'eggwanga lya America Joe Biden yavaayo n'assaawo amateeka amapya eri abanoonyi b'obubuddamu abadda mu ggwanga lya US obutaddamu kubeera basenze wabula okugyako nga basoose kusaba bakkirizibwe nga tebannayingira mu ggwanga lino. Abantu abasukka 200 be bagezaako okusala okuva mu ggwanga lya Mexico okudda mu US buli mwezi. Kale guli lero litu.